Yes, kuu PROJOURN media atematu egwanga area Uganda omukulu jeno yoweditibwa bura Museveni yeyongedde okubanga atematu aliswaliza ddala kyaddaki government enamba oluvanyuma lw'okwacumulatinga amabanja munsi eziri ku lukalo lwa Bulaaya ensi empitirivu nga bw'okiwulira atematu kyaddaki twakakkanye nga tukkiridde wano mu bannayiba baffe mu ggwanga eri ya Kenya oluma tutwewole omusimbi oguyinza okutambuza ekonomi yaffe wenjogerera essaawa zino nga gavumenti yakwewola obutabalika bubiri oba ziyite 2 trillion shillings era nga egenda kuzeewola si ku gavumenti ya Kenya wabula egenda kuzeewola ku manerenda omuntu sekinnoomu mu ggwanga erya Kenya asobole okubanga atuwola omusimbi guno tusobole okubanga atemwatu tubaako byetugezaako okubanga tukola era nga okusinziira kakensa media yavuddeyo nagamba nti think about it getting a loan from a money lender means either you don't have a befitting collateral or your credit record is too bad to secure a loan from any bank which takes less interest nagamba wano wetutuuse tugenda kufa mwatu yembera yegwanga erya Uganda jirimo esawa zino watukira okwewola omusimbi kumanerenda omuntu sekinnoomu kitegeeza nti tochaina collateral security tochaina musingo gwinza kuwa banka ate mwatu nezigukiriza kubanga kiteberezebwa kuba nti ate zonna zikubanja egwanga erya Uganda welituuse naye ngaesawa zino abayimbi bo bagenda bongera omusimbi newebuza atogwo guba guvaawo gwe basiiwa bawa abayimbi gwe basiiba bagulamu ebyebbeeyi omulina okumeka nga shiwa nti muzeeyi buli lunaku ayambala akakadde kamu bwe bukadde 365 omwaka mulamba PROJOURN media.